Ensobi joinza okubanga okoze kwe kubanga tuna subscribinga ate tuna nyiga kade ate nga tuna likinga video eno nga tetuna tandika. Nsonga za mawulire zemba nkutusako eri jotabade ate nga nolunaku olwaleero omukulu amanyiddwa nga Moses Nkonge Kibalama ebipya bizuse ate famiremu chadachi bambi efiridde mukabenje bonna tata mama n'abaana babiri ku PROJOURN media na gamba kumukutu tutu mira ku bantu baffe abali ekata abana bewayo ogende bweru okusobola okubanga ate babako jebatusako engalo Dubai Jordan Saudi Arabia tubagamba moli big nyo mwebali kubanga ate mukola si byangu saidi eyo naye ate abana banyikira okubako engeri jebachusa engero eziri ewabwe oba mu family zabwe tandise na maulire chadachi omukulu amanyiddwa nga openda byamukama chadachi bambi yafiridde mu kabenje saidi zawali entungamo district era mu mbeere eyo omukulu ono kigambibwa kuba nti yabadde atambudde muko ne famire ye era mu kuba nti batambudde muko trailer emu gye yavudde ate ne basanga kukubo gye babadde batambulira saidi yabwe nga bali mu motoka ekika ekyannuwa mwatu ate ne banga yabasabadde mu mbeere eyo tata omukulu ono omusomesa ate nga headmaster ye teyasobodde kubanga alutonda omukulu ono yadde ne myaka 49 yasobodde okubanga afa nga yabadde munno wa registration number UAY833N bambi yasobodde okubanga ate ava mu bulamu obwense ate bambi kwotadde ne mukyala we Penina Nabimanya byamukama nga abadde ne myaka 4 kwotadde n'abaana omubadde predisi nyakato myaka 10 kwotadde ne Chiza Majija ng'omwana ono adde ne myaka 3 bano bona bafiriddewo ku sports kale tuba gamba emyoyo gy'abagenzi giwumule mirembe ate ensonga endala ey'omukulu Moses Nkonge Kibalama obudde abweyongedde okudda ku bonnaabo olw'ensonga nti kigambibwa okuba nti waliwo olukwe lw'okubanga bamujja mu bulamu bw'ensi eno omukulu ono n'asalawo adduke eggwanga erya Uganda amawulire galaga nti omukulu ono yafulumye olunaku olw'eggulo naye ng'ate mu details ezaakazuuka kiraga nti Kibalama yafuluma dda eggwanga erya Uganda naye ate olwaleero ebyazuuse byalaze nti ate yaddukira kumpi mu ggwanga erya Kenya oba mu kibuga ekya Nairobi Kibalama mono oluvanyuma lw'okulonchinga noop endala oba giyite gye yali agamba nti ye main noop ne batwalayo n'empapula mu kakiiko k'ebyokulonda ne babagoba kigambibwa okuba nti awo obuzibu bwonna bwe baviira ne batandika okubanga ate banoonya omutwe gwe abatugumbuzi baataasobodde kwogera era mu mbeera eyo omukulu Kibalama yasobodde okubanga yasobola yadde gafulumya eggulo nga balaga yafulumya ejjo naye ng'omukulu yafuluma dda yasobola kubanga dduka mu ggwanga erya Uganda n'addukirako mu exile mu ggwanga erya Kenya asobole kubanga ataasa obulamu tujja kuba tukuwa updates zonna biki ebinaaba biddiridde ku nsonga eyo naye nga tugamba webali kubanga te kumukutu kwoli likinga commentinga era subscribinga.